mwasuze mutya abasebo ne banyabo mbalamusizaako mwenna ewaffe bwakakya mbalamusizaako mwenna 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 abatulaba bwoyimba nyingire mu kavidiyo mpereza ku bubaka bwoba oyingire mu kavidiyo mpereza ku bubaka mmanye nti wooli bampita mindset vibes bampita mindset vibes wonna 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 wooli mpereza ku bubaka mmanye nti wooli Daddy Kadama ntuuse muli mutya bassebo ne bannyabo mu biti byammwe yonna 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 gye muli nsanyusa okubalabako mwasiibye mutya emirimu gitambudde gitya komenti bakuba siziraba ayi papa assalaamu aleikum waaleikum ssalaamu semaguru waaleikum ssalaamu warahmatullahi wabarakaatu mantu mwonna mwenna emirimu gitambudde gitya abali mu lockdown lockdown egenda etya yes kisa kya mukama allah subhanahu wataala oyo atubeererawo mu mbeera yonna oyo atuwa byetuba tutuuseeko byonna akakofiira kanfuukidde ekizibu enviiri zikuza tekakyantuuka bulungi omutwe ogugezi mutwe gugezi naye nga nsanyuseeko okubalaba bonnabonna mu mbeera yammwe eno gye muli kansubire muli bulungi akati tuyina emboozi y'abasama gye tugenda okwogerako kuba nange enkwatako ndi musama ate nali mpiseeko mu mbeera ng'eyo mu merika ng'owalabye ono mu merika munnayuganda bantu bangi nnyo balina abawala nga bali uganda naye tetujja kutandikira mu giya ya waggulu tujja kutandikira tugenda kikwata mpolampola kubanga abakazi b'e Kampala njogera nnyo nti abakazi b'e Kampala n'abakazi abaganda be basinga obuyaye mbyogera nnyo ng'ebyokusaaga temwabirabye byannammiro mbyogera buli kaseera wano ne njogera kuba nnali nkiyiseemu okwata omuwala n'omulabirira n'omala omulabirira omuntu n'adda ku ssimu aba musiraamu n'ayirimula n'akulombereddwa nga bonna basinga bayaye muzeeyi we naye mu ddiiru nga mwali ekyannammiro tekyewuunyisa nnyo kuba baabikolaakola dde abantu muzeeyi nga mu byannammiro mwali abantu bayaye abasinga tetujja kutandikira waggulu mu muliro kugenda waggulu tetujja kutandika tugenda kukalya mpola mpola nga katogo kubanga kinkwatako nnyo kiruma nnyo omuntu okubeera ng'oli ku ggwanga n'oweerera omukyala oyagala kukola future kubanga n'ebikazi by'e Bulaaya bisumbuwa tebitereera bibeera awo kirooza kizungu si kizungu kugamba nibira ndi bikusumbuwa waliwo abantu abalina amaalo bangi nnyo abalikati abasajja bamu beesonyiwa abakazi ba wano n'agamba nti abakazi b'e Bulaaya ngenda beesonyiwa nfuneyo omukazi wange naye abakasajja b'e Bulaaya nabo gubasinga n'abagamba mufune bakadaama funa omukyala kadaama yayiga okukola emirimu mukyala mugumiikiza omuwala bw'amukuterekera muwala bw'amutereka emyaka esatu ng'amuterese mwagala basire kwini simanya agula enviri z'abafu simanya alabika atya simanya alabika atya simanya akola bitya wabira bye byannammiiro ebiwala by'e Kampala biyaaye ate kino kiba kitakinnammiiro bawala baganda abakazi abaganda n'obuyaayi abakazi abaganda n'obuyaayi obuyaayi bayonka buyonki abakazi abaganda obuyaayi bayonka buyonki wala bisire kwini wamulabye bamubuuza magamaga simanyi faani wange simanyi ate bino biki n'abawala b'e Kampala babikola nnyo bafuna abasajja nga basajja babigendererwa omusajja nga wakigendererwa nga takwagalangako nga just oliwo okusasula biiru oliwo just kubeera nti osoma mu yunivasite tusasulira abaana mu yunivasite n'amala okusonga oli Bulaaya n'okwata omuwala n'omuteeka mu yunivasite n'amala okusoma ku yunivasite ayagalayo omusajja n'ava wa neiba abaagala obwenzi bayonka buyonki n'omubuuza kiki ekikwendesa abakasajja bakazi bonna banoonya security abakazi bonna babinoonya kubeera bulungi tali mukazi anoonya kubeera bubi teri mukazi abakazi mu nsi muno banoonya security naye nky'e Kampala tebanoonya security banoonya bitundu bya kyama bayaayi babbi bonna baganda abasinga baganda bonnammiiro wamuwulidde bonnammiiro mubbi muzibu tebaleetako basoga tebaleetako bantu simanyi tebaleetako baani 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 abantu abakola essente wano abantu babonaabona bannange bannaye mbabuulira si kyangu kukola ssente Bulaaya si kyangu si kyangu muntu okutereka omutima guno ogutereesa omuntu si kyangu naye tewali kintu kibi mu nsi muno nga ku investinga time musajja n'akola shifuti mukazi watu n'akola shifuti n'agamba nfunyeyo mukazi wange ali Kampala tugenda kuzimba fyoca ate ebiwala byayiga okutulimba ebyo ebiwala by'e Kampala birimba omusama banna ebikulimba n'ebikutereka nekikulimba nekikugamba mukwano ndi wanu ebintu byo byonna byonna mbirina omutima ngukuteresezza nga kibbi kirina omusajja mu nyumba nyumya nnyo ebintu bino wano kubanga experience abantu bankubira essimu ne baŋŋamba emboozi zaabwe nnyingi bwe ziti
nanyumiza kubuyonje gula abantu bankubide simu abasajja abakulu bo nga batata bangi nibagamba mwana wange bali kuchogera ka bakazi baatu sobera da nabade tuchali yao embozi ya Namiro nejja Namiro yafunya omusema Namiro yakunamiza yaku abaserekwi nene abasajja bibula abamute bawulira twagala nnyo bitala biwale biri mu bitala tala wakisanga ku Facebook simanyi kyambala ebiviri viri simanyi kiri awo kiwala ne kikulimba limba kizaawo kikulimbi limbi ate kati tugenda n'okinyumiza abantu be bulaya tebalimba agenda kugamba akola nnyo omutima gumuluma ali awo mukwana ina mungi mu America alimu okufuna omukazi ne kubanga teyajja kubeera wano abantu basigala tebajja kubeera bulaya psychologically tebabeera wo babeddu bali emitwe gyabwe gyasigala Kampala naga mangenda funa omukazi wange tuzimbe future ngenda funa omwami especially abasajja ngenda funa omukazi wange Kampala tuzimbe future families bazamu tamadda zamu babadda senzo kuzimbe nyumba for businesses bazafa kakati ngo alternative yokeri wokufuna omukazi nomuteresa omutima nengo omukazi naye inabya kukolera yes abamvagula abasinga baina abakazi Uganda oga janja kufuna omukazi family yanta matamadda family banzi baba kulima abantu ba family bagala kulaba ngo prospering zogenze mass abuzimbe nyumba mboye bulaya simaita ina cha tufako bagaloleke ebi byokole ebyabwe okitegeera oleke ebi byokole ebyabwe no gamba chakatu alternative yaliwo chemba nkola kanfuno omukazi Kampala omukazi first of all nja kumuzala mu abana omukazi alaba tukola future tuzimba future muva bulaya yena yagala nyo kuzimba nyumba muva bulaya teri muntu ali bulaya nga yagala kudde wa nga takala kuzimba yo nyumba naye nyumba ya muva bulaya tegwa Nagamba manyika mfuno omukazi supervising project nja kumuwa omutima muzimbira amayumba tubere fena abakazi be Kampala muri bayaye nange kenyiri bakinkolako nosomesa omwana paka ku university namala kitawe namukwata namu musajja omulala embaga nojisanga ku Facebook embaga nojisanga ku Facebook nga kitawe akuliri muri dua mwana wange webale nyoko kola labana hati nafi dunyo musajja nga ine dini mu mutima gwenenga mu yayi yesi yajula bayaye Kampala yajula bayaye Uganda yajula bayaye ni abasajja abakulu bola abantu bola abantu bola abantu abakulu simanyi bayina oludini natamu omuntu aine dini ya kajanja ya ntama abantu bayina oludini lwa kajanja buli kasera wabali na chakalo kufuna ateka uyirimu awo na kujira ju ndimu bajikoze so kumanipulating abantu kati munaga mu manje tubatukola kanfuni omukazi omukazi ajja kumbelirawo omukazi nomukwata nomukwasa na mubaza debe bazadi bene bakusima ateko atubobera musiamu le bamukwaso bobera mulokole muzadde unatandiko kulombereddwa bulokole kirungi na kulombereddwa kumbe bakulimba bakulimba era bobanga ofunye omukazi nga kino video njagala mu ntagingire buli mutu abere bulaya ajulire bobanga oli bulaya nga ofunye yo omukazi oli nkoko ya mutamivu oli nkoko ya mutamivu ante nkoko ya mutamivu sawe na bajisala omutamivu lwaji bwali watamira nga gamba gwe nonja kusala gwe nja kusala gwe nkoko omutamivu buli watamira nkoko jaja wange yatamira nga nanga woni nyi nkoko nga buli kasere nkoko tubanga bageno jisala nga mujeke hey. Abantu baita gwa baita bantu kubanga obere bula nota terera yu abakazi be bula embera za batozi sobola nawo kenyini nyini bula ate wajja kubera yu wazimu bula yagala kujja kukwete tenkanya kufuna aka sente okafuna ogende okene noto ke Uganda family ne kuzuku emyaka ena family ziso kanizo kulia andi wavai munengo line nako kuliko mutima bambi nabale sibali bubinyo bwe sibayambe nzimba yambe umwaka gumune gugwako ogokubire ne gugwako ogokusatu ne gugwako ogokuna ne gugwako ogenda tuka miyaka mukaga ne okuba mu kalukira no gani mba de bulaye miyaka 5 nkoze oje nga mazima dala bobera musajjo inakufuna mukazi kubanga ye mukazi asobola kuyamba mukazi ye nategera siga mita abakazi bonna babi waluwa abakazi abalungi naye kizibu ekiriwo nti abakazi ateba na ababi abatono bayononira abalungi kati waluwa yawulidde story yo ne yekanga ninga mukazi utaina chakola mukazi wa mubirira wo mu mbera yonna mfunye stories wali mukwano gwangali Canada yakwata omukazi na muzimbira amaka ngo omukazi na wasiza mu musajja ngo musajja bwa bagenda okuva mu America okujja kati yasenko ali Canada bwa bagenda okusenga ko okujje Kampala ngo omusajja agoba omusajja nalimu nga amuzayo paka rumwa batambula tambula mba neiba oni mabuga eh oli muganda wa gundi oli abeerawo musajja watu abantu bawangalia wano omuntu atambula okugenda Uganda omulundi ogwo omulundi gumu omulundi ogu teri muntu asobola ku afford nga genda Uganda bwatu all the time it is very expensive to travel back home atend time abantu jibaba wa time nini tichiruma omuntu nonkole ichi yo noteresa omuntu omutima go time jo taddemu sente zo jazukolozize ona ye time jo taddemu omenyeka nyo omutima
kani musajja watu yabadde ku simu akubira kinnamiro kinnamiro kitadde web kitadde wembeera ata yinzo kuba buli kimwaki kikole ne wivu yinzo kuba gichambadde ku mutwe yabadde ajiguze ne mpale gichambadde mu ndanga yajiguze engoye ziva mu America bizigo biva mu America buli kimwa basajja balula yababera kuno ne bagulira abakazi kimbuli kikira kubanga abantu batambula balaba ebirungi bingi tulaba ebirungi bingi empale eri munda wivu ennyumba mwosula etawulo zowesiga ebizigo buli kimu musajja we bulaya kikolera buli kimu twafuuka bazungu twafuuka bazungu musajja atambula nga musajja ero musajja we bulaya omuwulirizanga nnyo n'okusinga kitawa yakuzaala kubanga buli kimu asobola okukikwa asobola okukola future yo bazikoze afuna sente nnyingi gwe kyolina okubeera kubeera kuwuliriza kuuliriza ne bannange buwala yatumala kama buwala banne buwala yatukola bubi nnyo buwala nza afadhali ofuna kadama nga abere mu bawalabu era obo oyagala okukola maka muganda wange wali mu America ali e London tereka sente zo afadhali bobo oyagala mukazi wa afadhali funo akola mu bawalabu afadhali kola akola afuna mbawala bujo bo mufuna abereyo na yaba kazi be Kampala bine bisera bingi nyo mugere ne mufuna ibiwala bine bya mabala obaddo tambo dovde mu America bakututte mu bala osanze chwala chini mu bala mukwanu gwa chiku introducing de atine chubu chisoko kula bachirowoza bachi gambo yo musama te chikwagala ngabo chaagala omuntu che chikula banga biruza chiraba biruza Johnson Sasule kubanga yagenda kwe abantu be Uganda tibachali ko bitundu bya chama umwana we mu Kampala okwe we okwejja mu mpali na kuwa cho yagala chini mu makuru te chini na makuru omukazi we Kampala okujja mu mpali na ku na abako bya ku njemba ku jemutusi ejo kwago sima wulire naye wali wataba mu bano banyambala bishali yabo bayaya abo banyambala bishali yabo wali wabambala wali wakati grupu za bakaze zambala bishali yanga buli juma buli chi babera wali emikolo okolo simanya basama bakoze embaga simanya musama yako babe unoyo sango musigenga gwamba da kadali ninga wallahi muyaye mobe namubi nimagamba tuyavude nola bomwana yamba da kakaya takati tugwe nane tugwa mu bukayo wabafe ba mindset nugamba iya kanaka abandi kumbe omusege gwe kwese guti omusege gwe kwese guti guli musharia gwamba de sharia gulimba kati ne musajja batuvudde mu America olwawo kulaba bamba de hijab luna luna lwe no luna buna buna byona byo yogeza yogeza chiyao ichugamba obera mu America kali lwachi toko mau tegwagala okumewo gulimba tegwagala okumewo ogwo musege gulimba noro kogwa mu shariyo ogendo ogwa mu hijabu nenga hijabu ku mutima teri bo byambala bwamba zibitega abantu wali ku Afrika na wali ebi bikazi bye Kampala bisingi bibi wala wale bya members ezo hijabu zetake bibera wali ku Afrika na biteze basajja je bibera wali ku Afrika na byagala kufumbirwa kufuna abantu banabira bilira biba bilimba bilimba biline nziku byamba de shari byambali denzu ku mushalimu hijabu bilimba bilimba kati musajja watu wava mu America ina Oina, imani yo, vude randa ni. Oyagala musajja family ya kuta madda ya kuzimba kaka yumba. Tumaita mwa family nga baliye bulaya. Family zikuteka ku pressure. Ero nzo kufebula nga tuna chokozi. Bobato ina nomu kamwa, burikasero vero weleza senti. Bobato ina no kugamanti chani nyese nyonyichalichi. Kuteleza bula mwa wange family zo kumalaki mirembe. Nuganze family kasia, sagala kumanya. Bankoli mido baba kolima. Abantu basinga tukugena na family zizawe. Ninge tubolicha amanyi yo chili yao, Justin na Munsawo. Abantu balinga bakutelesa sente ntibwo buli kizibu chawe omusajja yakoze ka video PDD njakala mukalabe musajja mugagga yagenze agama titonkubira simu kunga mantu oline ebizibu ze siri police gwe kwato ogende ku police boboli ne ebizibu naba basajja bola babaide buli bayi tonkubira simu za rugambo akatude ku mukazi ku bawala bano nga banamiro kati namiro manye mikisa jaba wala banjo bafirizwa bafirize mikisa oli alina mukazi we Kampala mukazi we takola bya namiro byakola naye omuntu afuna nkana nga sokoleke ono gwachi koza abadabera ludda basi mu America namiro wa mulabyo musajja yogette buli kimu musajja abadachi mukole omusajja ekimuluma si sente omusajja ekimuluma time jama la muvabula ya cha sente si chukuru naye okuzanyira mu budde bw'omuntu abantu abamute balina time akukwasa omutima abantu bakuno batrustinga nnyo mtu abera kuno ekyeyo loneliness nemuitira kunga goyi gwafuka amanyi gempaji ko wesigamye kata inzo kutuko musajja watu nalemu okola ne kumutama buli kimune kimutama naga
omuntu wako beba tukula beddalu libagwa unosanga omuntu kuna funa fuka alcoholic kubanga omukwano ogwo muzibu omukwano muzibu abantu bakununga musama yakufunya oli Uganda abakwagala ebyaddala ah wallahi abakwagala ebyaddala nkubuli ya mazima abantu zo system zanu kubanga yo omuntu oli omuwama nyako ina chakuwa baba sasulire nyumba na kugulire ngoyi akukolire bintu kitawo byatakukolira oyaba afuse kitawo oyina musinza businza kitawo tasobola dokugulira mempali yumunda akusi akwa akwamba zengoyi akutwala munsa abantu ababa abola babere Kampala una getting a stressed naga mukwano visa za mika sinza jifuna ninja kala genda Dubai ni mikwano ji umusama na doke misine na asaza tiketi su namuteka kunyuma na munyonyi nagamba ogenda nani asaga logende we call mukwano bijja kuzibwolira njja kutsundikane mukwano gwo mugende Dubai na asaza tiketi ennyumba naji sasula emmere nakugulira nongenda mu dwali no mulimba limanti oli mu lwadde nga toli mu lwadde bali baba kazi bi Kampala bali baba be abasinga bakazi 10 abali e Bulaya abali e Kampala nga bagala basama abakazi abatufa baliko bali abakazi basatu omusambu batunulira gobera mu America obera London obera Sweden che batunulide batunulira opportunity ninga tosobola kumuninya kutunu opportunity bwataja abusing. It only becomes bad when you abuse that opportunity. Chifuka chibyo kwa abusing opportunity yu. Ngabula baba na mida abu. Katibi sinabiyo musajja abiyono yu. O musajja ni walifunyo mwana womu utu wategere. Kubanga bana jibari ya wategere kabaula. They're very, very nice girls who are there in Uganda. Very, very respectable. Girls who are ready to settle. Kati umutu wafuna mu panic. Webali kuna abantu basomesi abantu muna mala university. Namala university namala kumala university ngomusama amusomesa zanga kitawo yalimu okumusomesa namusomesa namala ko university baya kamala ko university kitawo namukwata namugabira omusuluzi we nabugabo yes amasimu gonane bamu blocking abachali kati Facebook yajja abantu baba chali kabagene bakuba ibifananya omusama abacha scrolling a Facebook embaga najira baku Facebook sitani ya julensi sitani ya julensi Neba nange nsi yaffe yaffa. Banenga abantu baayiwa obulimba abantu tebakyali honest. Abantu balimba ebitaliiyo omuntu akwasa omutima muntu akukwasiza buli kintu kye kyonna nenga mazima ddala omulimba. Omulimba you are just using them. Omuntu ateeka mu shift time ye. Omuntu ateeka mu obudde n'akukolerera n'akukwasa omutima. Manji bayisa omuntu mukwasa omutima gwe. Omutima gw'omuntu n'agukwasa. Echasende siyari bade chikuru. Na yu mutima guwa kuwasiza. Musajja watu alie na akola. Abantu babili. Abantu babula ya tebeenda. Mkubuli ya mazima. Ibula ya basa. Tituli na time. Nzabantu wabamforu inga mumanyi. Bwemba siri kumulimu siri mujimu mbeda waka. Walulu nezi kakatingo kufakuduna kwa huo kutano. Ntive wakaru wa kutano. Zera kusande kumacha. Sawa na munana tewalitulo. Kato inzo kubo inayaka kaziko. Ate chitufunyi saba kazi mwana watu chitufunyi saba ntoba kazi be Kampala chintu chitono nyo. Sinti chitono nyo kugama trust ya bantu bafamire bakusala ko. No gambo manyi. Alternative way. Wo. Kanfuno mama wabana. Kanfuno yu mchali Uganda. Anatatenka nye bintu kutambuze bintu byaffe. Ni mutula wansomu kazi no mwa polani zozo na. No mugamba uli chintu chona. Ngo chintu chono chimutunu za mune inga andeku. Nga andeku nga musiru wa barua. Nga gotu nuza mwe bintu vya future. Tabiraba. Nga gw'otunuzaamu ekintu tabiraba. Gw'obitunuzaamu nga tabiraba. Kiruma nnyo. Kiruma. Kuba nalaba story y'omusama nze nnaku yankutte kuba ndi musama nalimbaddeko mu situation eyo. Abakazi be Kampala bonna abasinga bafuna omusama. They want to use you. Abasinga baagala kuyuzinga. Wekye kikujja ku family kuyuzinga. Abantu bali balimu. Abaana bali mu family z'abo bawarabu gye bakola. Naye abantu baba yuzinga. Bazadde baabwe baba yuzinga bakero ku makyo kubazaala. Omuzadde we n'amanya nti omwana wange abona abona omwana ayagala kuzimba kanyuma n'asigala nga obusente bw'omwana abulya. They don't care. Kati abaana bana basinga ne bafuna omuvubuka. Kati wafuna omuvubuka n'agamba omuvubuka n'ayinza okugezaako tunaakola future kubanga muwa omutima biki tututenkanye. Naye era omuvubuka sente n'azikwata n'azi. Abantu left center si bavubuka si bakazi si bawala. Bonna basinga bayayi. Bonna basinga bayayi. Uru mukwano gwange bamu omukazi kitawe nga musomera n'edduwa ku simu. N'ayirimula kitawe w'omuwala. Mukwano gwange embaga yagisanga ku Facebook. Ng'oli baamugabye ku nnika.
ngori ba amugabye kunni kaba amugabye ah ngabola babano banamiru ngaba ati namiru no yete ba amugabye yabadde yigaba ankula ngaba amugabye uri kitawe abadde nga bwamuwereze sente nga ayiri mula embaga yagisanga ku Facebook kubanga banange media yo yalaga wala tomanya ani alaba chi tomanyi kusawa chi ani achirabe lachi jemuchi musajja watu abali awo mutima uri acha mulimba obo bali kunnika mulimba lima tulifena laba bwasange embaga ku Facebook kitawe woli omuwala mukwano gwe bibino nze kitachenda munchize cha namiru tichenne unse kubanga omuwala we Kampala kya soko kula bango oli musama yita kulaba ndi akwagala ngomuntu wabula alaba opportunity yebiruze zili sorted owokusula kiria ekyokulya kiria kubanga musama akisobola kubanga bokuba kuba bibino bosofa mu nyumba ya mitwalo nsavu emitwalo nsavu ze sente meka that is $200 a month emiru ya sente meka mitwalo atano hizo kwato jimala nawo that is $120 omusamo kwata $5 lukago kulukuwa a month temuli nenga akwagala ata abantu ba inzinisi zigirizo obugabi abantu bakuno nkuwase nga talina kya azulide mu $3 abantu baa basama balina sente nkubulye tulina sente botuziza muzee wafe tubedi tuli bagagga we millionaires tebakulimba niyo obuzibu buliwo bwa time sente tuzilina omuntu abera nga akola omuntu wa nga akola 13 14 omuntu abera nga akola 10 years 14 15 za pound akola buka asifuna sene MP zako aina so on top of that aina benefits inda za funa kati bwakwata bubiru bwo bwe Kampala buba butono nnyo bubiru bwo buba butono nnyo nnyo kati gola banti ato ofuna nnyo nenga tonacho ofunye okukwata obukwaso okukola shopping omusama bera wano nola baba wala balungi no gamba nina mukyala wange Kampala kankukolera shopping ochitegede kugeme musama abera wano obubiru bwe Kampala butono nnyo kumusama butono. It is very very they are very very small bills buntu butono. Nzo kukwata omuntu okumuteka mu nyumba y'emitwalo 8 kitono nnyo jendi kitono naye obudde bwange bwe malango nimba obudde bwo malango olimba omusama bwe obuluma kubanga omusama yaku zino nsi z'abazungu ziyigiriza abantu honesty omuntu bw'aba akwagala bakwagala tebakulimba ne balaba obupale obulungi nakugulya kapala kalungi n'agamba nti mani tujja kulya bubi simanya amalwaliro nebafuna aga gaga gamala ya gasinga bagafunya health insurance go kitawo yala kufunde ko health insurance jogena mudwali na kujanjaba bini biwale biye Kampala bisinga kitawo yina health insurance ja kutwala ba kujanjaba bila bwelele musaba je kufunira amafuna natika mu motoka nakugulire mu motoka nino ugalaba ne ugalaba no tunuli ne ugamba baga kazi gagala kibananga gempa Kampala gano nola kalina na binamiro ndi monamiro namiro wabwe era gwinamiro ogwo mukisa katonda gwe yakwale togenda kudamu gusanga ati no gusanga gabago kuteno mutemi wembizi nogu kwata nga bagukutene kaima kati ogugunna miro gwinzo kuba mutemi wambizi yago mutemi wambizi yago buzabuzizza mutemi wambizi nga yago buzabuzizza tugutegira guru arane bogenda bagujanja bila bwiri omusama bobiru bwa butono nnyo ku musama butono nnyo gwe kirozi bwoti butono nnyo bobiru bwa mwe butono omuntu abera wanu omuntu obemeka kugamba timpe mitwalo 10 na agama dakika emu omuntu omugagga abere Kampala bangamba mamusabe mitwale 5 nakwetoloza ninga mugagga ni omusama abera na mamusabe mitwale 7 dachi kabudachi kana kwate simu zip ne zigenda mbuka kadde zup ne kagenda kupanga agenda okubala mwanga kadde nga do pound 2 pound $3 ngati muri kubanga abantu izine nsizi ziwa abantu akantu ko obuntu nobera we nyumba bajikusasulira bakutwala mu dwaliro engoye zo yambala oyambala season tutwambala lidi bigoye bibiri mu bikadde simanyi biki abantu bambala season kubanga wano musana gwake nkuba neto nya abantu bayiya buli kanaku engoye ziri ku billboard zo yambadde waliyo yambalanga bini bipali bya nigi na bini bipali bya bibitajiri byo kupaka bini bya papo papo bilinga bya Church of Uganda byo wamwaya byo wayambala ange wamwe ne mpali zirimu ebikoba musaje nakuteka ku mutinda ko yambala yambala Versace simanyi yambala bichimi ba designer sibimanyi burundi kwanza yambala ba designer weyambala ngabi ne bipali bya Church of Uganda bine bilimu ebikoba mu nda bitajiri umuntu bakuteka ku mulimbi ne bakugulira ebizigo ne bakutereza mu mukasa nyana kuteka mu shape yo muntu aliye bulaya go ino kuba nayo nino ugendo ugalaba gaya ya gaga kaza kasinga ge Kampala gayai yeye buli musama yenali kuno oh you know you have to date these people at your own risk
Buri musaji sama yenari kuno. Dating omukazi we Kampala Select Queen. Oino kugula insurance policy just in case. Nenga, don't get me wrong. Waluwa abantu abalungi. Waluwa abantu abalungi. Ino video ngeda kujibali keda yu. Njagali itambuli. Kubange jakutambula. Bantu banyo bali very affected by people who use them. Nemono nebi serabi abu. Nemono nebi serabi abu. Nemono nebi serabi abu. Echa sende si chukuru. Nebi sera. Okulimba limba omuntu omuntu mwe contract mugamenti ndi malaya nkwade contract ya miyake na emyaka ebiri omuntu amanyina nganje wa nchingi demo nga chine chintu chenyingi demo chachi cha contract nina abasama namwe munyini mugwa nyumbi kopo golondo to mukazi sajja mukazi mu balambo akume sentezo golonze mu balambo akume sentezo wali abasama bamunga bajega uru abasama bamunga muri bajega namwe kambo ogere ko musama nengo oli mujega Nolondo mkazi mbara, mbobachi lese chona chini manchili muhijabu chona. Nga musege guri mba. Tegusoba la doku sumaya salina. Tegusoba la doku sumaya salina. Teguasoma mujiji mbe. Chita uwago ni gumu coachinga. Baba sati mika pale na boba yaya baina bana. Wale baya yaya basinga. Umuana abjana amutuza chita unamga tata tuwabu na abona nyuna funyomu sajia mvavulaya. Tata tote ikawombeda. Atuwe baganda baganda obu yaya. Zindi muganda na ya baganda tuliba yaya. Abaganda tuliba gezi nyo tuliba yai Sire Queen atenga muganda Sire Queen ni wawela Babamu nga muhima wa Sire Queen Akubuli la mazima kubakala batu Balina mazima manji Balina mazima manji Kugambi Gwalino musajja webula ya Bobiru wewe kampala butono nyo kumusajja Webula ya butono Kubanga wababu Nebu wababu wa milioni bi Aziwanyisa munga zidi poundi bina Nga dola bitano I can give you the musama azikuwa. Wabula nukubuza nti guwa mrede shi shipoteka mochi. Mbugu kuweleze bifitundu biyache biyechama. Mbugu wabuwa jamu mugundi mrede shi shipu. Guwa ita bitundu biyago biyachama. Nungaba chichicho uteka kutebo. Chintu chitono nyocho inokula. Kwa nyumba jiba zimba ya mmo. Future jiba kula iyo. Gwolimu siru wakua nabachi. No tunulira. No gubuza ba gubuza. Kukambi bite gaba sajia wali kwa Afrika ni bibi. Kazi bie Kampala bie singa. Bibi wale bie Kampala. Nechija ni chambala nechija ptena jana. Salama aliku. Nga gubiguri imba. Guyayi. Masalama aliku. Nguna guayambaza. Salama aliku. Nama kama haji ni wakfu. Netuge netugwa. Tugwa mohijabu eze take. Tugwa mohijabu eze take. Afazari uveda nesina. Ni umutu nuyamba lichamba luchaficha beyi. Chambalu cha achitiwa, ningu ulimu yae. Biyama nyabi yae, genda kwa Afrika na buli Friday. Kubanga basama basinga basari omuzi kitu kwa Afrika na kwa gundi, kwa BMK. Aba, chenjo kira kaba singa bachimanyi. Chenjo kira ku. Nwebuzo omutu echimu indesa tochidaba. Katinda mira lina mutemi wambizi. Bocha Museveni yazi CBU. Mutemi wambizi yali seje gava na agenda jiba simbe mmele. Notu nuli omutumbavu nugara omutumbavu. Nechiruma. Echiruma omusama time jaku tademu. Sisente. Kubango onzibo omutwalo nizali unye nkolevili. Yes. Zine nsiza amikisa. Unurusazi wa golo dinebu oru bako. Linga kubba chikopo cha mazi kunyanja. Zine nsimbu nsozi za golo di katunda ya bawa na amala. Umtuwa hizo kudano yegomba mwengoye nunji mbuchino ujanti wabiyo mtu kesi yengo. Hizme mwambiyo ebye bintu bitono nyo kumutu wali ebulaya. Bitono nyo. Bito chininga kukwata chikopo cha amazi. No chiba kunyanja. Sisente wabula time no kulimbibwa limbibwa. Bamu vabula ya bunabali yomba kubilo omulanga. Ndude ngamba gamba. Babantu bangu ya bagama mfuneba kadama. Kadama ba mtende kemi ya keji. Nechi bagano kufuna ba kadama. Mbo kadama simanyi siyariko. Alabi kainai naga tutwa. Simanyi babela ba amaro. Temamanyi kukela luzungu. Bazungu. Katika bakubo tegiri. Bazungu. Kumango ni mkazi omuwarabu ba mtu wala na akole emi ya keji. Emi ya kena. Jibaji kumaro kubela ntiwete leza. Abakazi weka Kampala. Abeka Kampala. Obaita mmele. Kamewa sajja. Nala sajja na uwa ajiga. Wala biyo guwaya kukuna. Nakula biyo nengama. Enaku nenuma.
Enako yanumye musajja akuje simu kuva mu America amutestinga. Abantu abamubogwa mu mukwano nga yagala kutwala muntu munsi mwali. Kubanga wano waliwo scarcity yaba partners wano kizibu. Abantu babera wano relationship ne zibatama kati fe twakula bulala. Twakula tulina kikacha abakazi kye tuexpectinga. Musajja bamu ne basula una makaga bwe mu Bulaya buno ne bafuna omukazi we Kampala. Kakati musajja ono ayinza okuyafuna nnamiro nga ina makee mu America. Amaka ya gono ndada na miro kwa kutebo atiku. Na miro kuyafuna, na miro ya kulia kutoilet ya kari na mosiru. Wabarua. Na miro nga mosiru. Na miro. Na miro mosiru. Ababa na be Kampala. Ataba manyi. Oina kugenda kwa Afrikana. Bamule tanga yamba de hijabwa kuwa salamu bichi. Na inga munda yamba li demu jini. Yamba li demu legingi mujini ne katopu. Aba ya kabwa kujuma buwa tinga akwata hijabu ajiteka wali. Nugamba bademu hijabu ajijemu. Gwala biku kujuma kusawe yu. Omusanga atubobuge na mazina guosanga yu. Numugamba nakulabi walinga imani elinye kuru guru. Ategu wavudewa. Wavudewa gu. Bari imba kati bama nyaba sama bagena nebaja. Musama naja. Musama taina chamanyimu systemu. Omusama beda kumikoro bambulesi. Bagulete bagulete omusege guri yao. Gwe gunza gunza. Bavudemu Amerika. Go. Te gula ba muntu, gula ba opportunity. Gula ba opportunity, system ya ba ya yukufa kumukule imbeze. Abantu batunda ya wakazi ba, umutu na kuwata mkazi we, guwaba deye baka kubulika na kuna mkwata na muomu sama. Sama nyumiza story ya mvubuka ya vae vungereza. Najiba nyumiza abantu wangu bide ya kunu, naba gambo umusaji ya vae vungereza. Nga ino guwari kampani, gumu gamba avuge motoka paka antebi, paka... Paka ruwafu. Agendo kutuke ruwafu. Bwatuke ruwafu. Nga oguwala guteseza. Ne boyfriend wagu. Ne muganda wagu. Yari muganda wagu. Nti muganda wagu ajaba kuate. Yefure mbu yeba womu wala. Omusama yati orutia. Yaka vaku nyonyi. Bamu kola mwaka badi. Dabadi no gusire kwini katonda wagu vamu. Omusama aba tambula tambula mchivuga. Ya inabi ya aliku. Ngomu wala yomu amulegida muakedi. Nga agamba mkwano gwenti omwalo yomu laba. Omwalo jukila story jena kunyumiza ako. Weba anku watina imo nyumba. Bawe ya anku watamu nyumba. Mbumu wala chimbu oyu. Na kumbe sile queen. Yari ataa kula ni brother we. Muduka liyedi. Muna agamba mkwano wala chi. Mbu oyu. Uinago mbu ya baba ya yeba aku. Ndiyaluwa. No musajia we yoya kula muduka. Musajia we. Nagambo yo muganda we. Kubanga abantu be Kampala baba beimanyi mu kizimbe baba beimanyi babanyi yo muganda woyo kazi ni woyo chichi baba beimanyi. Ba kuata sire queen abayaye ba kuba sire queen MP. Ba kuba sire queen ejukira muntu baba omusama bali ba mujje kunnyonyi. Omusama ba mu kuba choro. Omusama yatya nnyo. Ngaba mukutenga yoza bamukutende mukamusajja. Wala be Kampala bayita bangu ajja kunkumeza. Najja ku meza nga mwina mtu wemutudde ku lunch nga zine mwana mwami amuintroducinga nga gundi amuintroducinga nga brother ninga mwami namuwayo ku goodwill namuga agenda ojire ne okimanyi obamanyi namugamba ku meza namuintroducinga nga gundi ninga wali abakazi abalunji. Don't get me wrong. Tonfuna bobi. Me omukisa gukwata bukwasi. Omukisa gukola kutya? Omukisa gukwata bukwasi. Omukisa gukwata bukwasi. Nogamba tinafunye omuntu waddala. Bazadde baba tunda bulikanako. Muzadde wakulaba mu opportunity. Nagamba mwana wange abakazi abaganda batuza abaana baabwe. Ngomwana ali mulafu na mugamba mwana wangu omusajja gwe tukuleetera ono wa kigendererwa oliwe omukwano nga muzadde we ali modero. Mama amutuza mga mwana wange tojja kusiri wala wano namiru. Ono omusajja gwe tuleeta ino kutukiriza ebigere. Labe nyumba ya fetonya simanyi biki ono gw'oyagala omutemi w'embizi omutemi w'ennyama ku kyalo talina kyagenda tukolera. Namuleta nga mama ali muddiiru tata ali muddiiru. Byenjogerako ebimu nali mbiyiseemu. Ng'olya nnombera n'edduwa. Neyeba yaye. Tata muyaye, mama muyaye, atobu wa yaye, buli mu Baganda. Afazali berufu n'omuchori.
Obu yaye kwa ganda tuliba yaye. Zendi muganda baganda tuliba yaye. Nyo! Katonda yatuwa magezi manji. Katebibi wala wala ibiye Kampala birinya. Katina miro webuze. Echi mwende sachirichi. Nekala mburi. Kwa ya badao ni nomusajja kwa ya gali. Nye njini njini gori omutemi wenyama. Nye muteka kono nomusisi webi uwaworo. Omutemi wenyama. Alinakone omulala omutemi wenyama. Kaka wabamu wabi uwaworo gwendina ye. Wabamutemi wambezi. Echi mwende sachirichi. Ni haba sama pambu vane morimba. Nubela mu Amerika wali abali awali abana abafana nange tito nofuno na miro yina afananga poti yabana abatu mulimba nnyo na mmwe natunulide na miro ali asente zo musama nga simutegera ninde bana miro ne ngamba banaye na miro bulungi bwe buli ruda wali ngali nga afananga poti yabana Who is it? What? Okay. Na mtu nuri nga namira kuwa sente za umusama. Bani namira nga tasanya. Mwamu jakebi vini wabiteke bali. Yene mi mwamini ni yele alinga poti ya abani. Namira alinga wala ba poti. Nye wakatiba kwa mwana. Na yobudi. Obudi. Banangu obudi. Chindu cheba ito obudi. Chizivu cha kuzao. Mukazi asobola okubeera mu maka n'amalamu emyaka 20. Omukazi bw'omufuna nga wa 18 n'owangala n'emyaka 20 n'omuwa divorce. Omukazi aba afiiriddwa nnyo kubanga time abakazi babala obudde. Ne bana bana b'e Kampala. Bana bana b'e Kampala obaita bangu. Abana b'e Kampala obaita bangu. Fu abaganda tuli bayayi. Buri abakazi bonna babera mu skandi aba basekwi na basingo geno kulya simanyi na kakande simanyi na kibuka simanyi ani obere naba bakazi abave nguru aba bakazi no bayango ina acheni acheni toli muulira ko story yonna toli bawulira naba bana be Kampala demands zaabwe webuza yendera ki webuze Chidina naka manji no mwane chikazi baachidesi. Chikazi baachidesi nga chidine zarawo linji nyo. Chidine zarawo linji nyo. Bizarawa, bizarawa. Yuna no chisanga nga chizarawo mtu wabere bulaya. Dechima nyintu mtu wabere bulaya. Asula kunga talide. Bana abasajja basinga balabirira abakazi nga wabere bulaya. Wallahi nga nama suka gasula mbu ogalaba. Nga buli kimu ekirungi achikolera muwala. Achikolera mukazi. Buli kirungi. Buli kirungi nga achikolera mukazi. Buri kirungi nga akikolera mukazi. Buri kirungi kyonna nga akikolera mukazi. Nkubulidde omuntu abeera e Bulaya. Gwe omukazi ali e Bulaya awuliriza video eno. Omusajja w'e Bulaya okumubba $10,000 oba $5,000 omwezi. Tonna ky'omubba. Zino ensi Katonda yaziwa. Lusozi lwa Golodi. Lusozi. Wasanze abantu abatereka ssente bakola essente. Temuli bubiru bwammwe butono nnyo. Ku muntu abeera wano. Ne bobo sula mnyumba ya kakadde. Omusajja abeera Bulaya ajisobola. Ajisobola omuntu omukozi obo busente temuli. Atawo okola olunaku lumu. Ngalo ntiwa mukolera olunaku lumu. Aba muva Bulaya mufune omuwala nga kadama. Bwe mutave ku basire kwini be Kampala. Kujiri emisege gye Kampala. Mujja kufa okola deye wammwe. Nga webalabala mu bwoti nga tuna kyozizza. Bajja kulitira mu kesi nga tuna kyozizza. Kuba na miro enzi kwa jaji kuwa senta jaji tuwala. Bili nenzi kubita ambula nenzi kubita ambiende kuza. Nochibuzo yenda chi. Techi nza kuwa nsonga. Luachi chienda. Techi sobala kuwa nsonga. Luachi chienda. Ta sobala kuwa nsonga. Luachi akula chakolo yon na miro. Tasobola kuwa nsonga na miro lwacha yenda. Mubuzo, oyenda lwa sente, sente bazimua. Oyenda lwa kubera na nyumba nunje ajisulamu. Oyenda lwa wivu, wivu ajambade. Oyenda lwa bizigo, ebizigo abirina. Oyenda lwa ngoye azirina. Nomubuzo yenda chi. Musimanya masanyalaza ina manji. Katimugere na masanyalaze gamwe. Bede na masanyalaze. Burimuva Bulaya olikuno, murikira obujiga. Namu abasajja mamu muyitirira obujiga n'akajanja. Toyinza kulonda mukazi mu bbaala. N'omulonda mu mazina n'omufuula mbu agenda omwengera muteresa future. Oli musiru.
Bayagala motoka motoka ajina. He? Oyagala ufule kadama. Kadama agenda kugamba nti nsasulire nyumba. Hey! Kadama mamutereka omuntu ayave kwa Uganda ngatalina mbuzi kadama na afuna mbuzi mu myaka ebiri. He? Andu yagala muntu ya mukaza ya mima wansi. Omuarabu wa mumimi ya chifuba. Embele yomuarabu ya mumimi ya. Teletaka kumima. Miaka eji miaka satu wa mutelisa. Takusabaza nyumba muzi savinga. Ebizigo binaitawa. Okutuke Saudi Arabia. Muarabu ya mubu zebizigo wabijewa. Muarabu wa muteleke miaka satu nadamu na afuka vajini. Simaya wa muarabu wa itabangu. Tuba gamba kunu. Wayagala kola future funa kadama. Muga atakadama simaya ate simaya tasleinga. Tasleinga. Katembele mba sleinga. Enzu kwe kurume. Temuda mutu kabida. Mujewo bujiga. Mujewo bujiga. Mbaburi ya mze chino mbawa open roof. Mze se kubili ya kutu sympathy. Mbate sima njo juzi. Dele. Sima njo juzi. Duli. Omuarabu miyake. Akutele kilo umukazi miyake. Natibuli kasero mugamba mtuchi akura mkwana. Jiro vena mbuarabu. Jiro okura akura what to five. E miyake. Agendo na ukuda ye waka. Nga yada yoda alike mbuzi. Meba na beka mpala. Bwechigero janga chitani konga bata nika bade wa chitunga nga chigena wa chitete nkanya anabika mpala ba yae mamu tuwa lukumuke vila result za sirimu na kuwata doctor na muwe sente na alitanga zili negative ni ngali positive wali kadomola ngali kadomola ata wapi nyo nufango we kumi mu Amerika kubanga mu Amerika wamu mubulaya abantu we kuma abantu we kuma mtu wabele wa landa na mali miyake sato talaba nga kumu kazi. Abele mu factory waka. Tana watambula. Digero janti mbuge bagenda baki wina niliekeleza sirimu nilimukweza results. Results lidi imba. Ba doctor mbuna babela murukwe. Bama nyama ruwari system bajimanyi system ya bayai. Okuma nyeba na Uganda bayai. Muna Uganda nagena na kibela COVID. Doctor muwe barua ni mugamba. Babade baba kwa takurodi broker. Natida abantu mwana abantu beka mpale na batide. Baba daba sirikali baba kwati na kuburoka na mojile barua na mgama ina COVID. Omusirikali na nduga na gaita ite. Nika taluwa de COVID ya alimba. Systemu ya ba yae. Ukufa kumukule embezi muna ba yae. Batuwa fakinga. Systemu ya ba yae. Kugambia ba sirikali. Olo mwana yanda za katambi. Yangambi hawa sirikali tuwa ba igidama. Gezi gofuna mfunyi barua ngegama tu ina COVID. Abantu bati ya COVID baduke misinda basilikali ni mundu badisula unaduka. Naduka bwati omuntu chigero jja chiri kukadomola nga chitani kogenda bachiwe barua mvabula aba muwenziku mvabula aba mubye bamuonone de sente omutima bagwononye nye buli chimunga chigenze ate byayiga muve mu bujega. Oja kuva mu Amerika abamu muve mu Bulaya nga mwenye abakazi bamwe. Omukazi wa Bulaya omulese ne akolanga bwokola otuso yino nye bisera omulete denzi ku ojenzi ku Kampala ojirese mu Amerika. Egendo rumo mwana wa bandi. Omuwarabu mwana we muwarabu enzi kwa najijjawa. Babena mwe bibigandula gandula ya najijjawa. Tubagamba wanu o mufune bakadama. Nkubuli mujje mja kuba baba wambalina banji nyo. Bali yao, very hard working. Akuwane mbali ya center, ajikunyanga katotufu na meka. Baka damba baigo kubali center. Kadama yecha ya gala kastawa kula wantu nga uruo tapu. Chichuka chimumala. Tapu ija kumukutu, ija kumukukumira. Kumanga tapu yomuwala bujeri. Na iba na beka mpalabano. Benda kuwobu nyama. Nibenda kumutemi uembizi. Uwa boda. Numubuzo yendachi. Chichicho yenda. Toyenda kufuna center kusasulia nyumba baji kusasulia. Oyenda kufuna bizige abifuna. Ono mwala yogo ino impala no inajiteka kutapu mwala wakadamu. Impala najiteka kutapu. Tapu te yogira. Impala najiteka kutapu. Mgani miyake ineba mutelika. Mwali kuwa sede queen mbosi manji na musanzi. Kwa Afrikana. Gobo ya kala kutegiro buya iwe Kampala wabakazi wa Kampala. Genda kwa Afrikana. Fabambanja kala bukaya. Alala bana bambala kakaya na yambala kakaya. Nenga mkakaya mulimu legingi. Mulimu neka top ka crop top ka koma kunu. Aba ya kaviri kukukanga mungu mungaga watu kumukanga mungu. Na agenda mchimoro. Ne chusa na agenda bibina abidja kuna gaya. Eyo mission yewede. Obamanyi. Kufura idaba ya kavamugundi. Ayabade kujumanga abalimu yirimu bamubu ulirida. Bita wanune vifurumire nevigambo.
Namanaga ebigandu byadde bindi bibindi bina kundu aze bogo bijabo. Customer gaga namufunye yampadde echa 5. Nagena mu nguli mwanjenwa. Nagena mu nguli mwanjenwa batambulize video bawulire mujewo bujiga. Abasajja babere bulaya mujewo bujiga. Mujewo bujiga bobo ya galumwana wo mutabana baba tujebali. Neyo ino kwegendeza omujewa. Nebazadde baba basinga bayaye. Abazadde be Kampala baba nababera mu di wabasinga. Ajana kugamba na akubatiza ga mwana wangu mwana tumukute tumulina. Gotofayo. Tumulina. Balimba. Muzadde abera mu di nakulombere dua manyugo bakuyita Ismail oliko. Oli mu America nakulombere mu gamba mwana tamani wange mu wala wange musanyifu nyo. Funye mikono tusabe nuka tata yo. Tonte kiteze tata nze mukumira. Katata wa milo na tata wa namilo na yale bika alimudiru. Alimudiru. Mufuna abantu musimwe mubeera. Abama wangaga mubawase. Omukazi we Kampala yuno kuba insurance police. Kubanga bote baina reason lwaki baina okukola bibakola. They don't have a reason. Okukola bibakola. Kubanga baba batona abayonone dabalu abalunji je bali abantu alina makaga abwe ngo mtu alivulaya inaka kazike kamutegera bakola business yabwe kazimbye duka zimbye nyumba yabwe kakolike kekatwalira mama eddagala kekatwalira tate eddagala kubaba kadde bafe bakaddiwa ngabitaga kabantu abalabirira kakazika tujye kalike kakunganye sente ne abasingo chikola abo bakadama ndisina mtu gwemanya afunye kadama ali disappointed. Kubanga chasoko kumanya kukoba ito kubali senti. Kadama abali senti kubali bazi. Baba baka mungu musala nani kukubali musala ugudako. Okumudia mwemi tuwale hili kadama. Umala mungu bangu wala. Ngojimu jemudia. Yeah? Okudia kwa kadame senti. Kugambi ba mungu musala lero. Na abali musala ugo maso ugo miyezi hibidi. Na agubala. Na akuataka papula. Jake hibidi. Jake satu. Akweli zo mtuwe mituwale satu na kube simu mituwale ina. Esimu mituwale eji. Na kuwa David jako zichitia. Soko jime njide. Nijikola jitia. Na wasigala ukasambu. Kasambu na kusigala ukasumai kakagabi na. Kakagabi nebi nani bikola bitia. Nenga batufu. You have to learn to count money. Yes. Kakadama. Aigo kubali senti. Neba bagamba wanu. Mugamba kadama mulabango mukazo wa wansi mulaba simani tanyirira ata ananyirira tangali ku mulimu nawe nyine oli mu America tonyirira obera mu fact tubera mu fact nga tukola emirimu jafe jona jejimu ata ni yankubira simu. Look at this idiot. Be kali mwana no muhindi yankubira simu muhindi yangamba ki we. Why are you calling me? Yo. Why are you calling me? Daba no na ngo bide simu labi. Mulabi wuyu. Gano gaya iga ku internet. Mbaya ngo bide simu. Mwa jamba yangu ya jijewo mwindi simu maina mwumani. Azimu. Banange, sigami tuleka kufuna mkazi wei Kampala. Siti nkugambi. Newe gende dizenyo mkazi wofuna. Mkazi wofuna. Mkazi wakara kitanga muna azimba karakta ino omulaba. Omulaba. Bani mwindi ya mfuki dechiku. Mwindi ya mfuki dechiku katuonda wangi. Omukazi omulaba nenze stories za basama zona zifanagana. Stories za basama zona zifanagana. Nafuna ekikazi nenchikolera buli kimu nechinziba. Stories za basama zona zifanagana. Kubanga omukomusama iyo mukazi muwala we Kampala soka kula bamu opportunity. Ate sobola munenya. Kubanga mutekawo clout. Awendo mmatikawo clout nga clout era ganti oli bulungi nenge ebizibu yafuna fe bingi nenge ebizibu emimu kubya fe si bya sente bya family family zikugoba ku bantu bo nogamba manyi family kanfune kubanga tulina ebintu bitwagala okukola
tutambula nga njaka kuzimba nyumba njaka kola farm njaka kola business njaka kwekula akulanya famine ne chikujjako nokambo manyi alternative ngo musajja jolina kanfuno omukazi kubanga omukazi ne yabena nisi baita vested interest nti bwazala abana abana ja kubala batata abibe bakola nti mwembi buli omwafuna abana obakolerera nayo omukolerera abafuna ebintu omukazi yenno omugeza alina okulowooza ekyo kubanga jina emyaka egy'okwerimba limba egy'okwe n'abatemi b'ennyama abatemi b'embizi girina emyaka kwegituuka myaka 29 kasito ogisukka otandika okubala future yo ng'omukazi kasito osukka fe abasajja tusobola okumesinga around until 40 naye kasito otuuka emyaka n'otandika okwekubaga mbadde bulayi emyaka emeka 7 nkozeyo ki nzimbye obuyumba bumeka nkoze ntya nkwasaganyiza ntya kino nkikoze ntya dereerere kino kiri kitya otandika okwekuma naye gwe webalabala mu okola otya bwe webalabala mu bw'oba oyagala mukazi wakuteesa mutima gw'okuggyako birowoozo muganda wanga si byalwali olina kufuna muwala akola mu buwalabu mu nsi zino wammanga Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Dubai, not really. Yes, but not really. Neyo mukazi yenna afulumye ke Kampala. Kubanga zine nsi, bofuluma. Wafu abantu tebakola. Ensi yafu ensi abantu bakozi. Bobo yagala okuyiga kibayita okukola. Omuntu ogenda genda buwala bobo genda genda bulaya. Nagenda mu diaspora. Nabo bali mu diaspora. Abantu abakola. Omuntu yenna yigo kola nga maze kufuluma Uganda. Ewaffe tetubantu tebakola. Muntu abeena n'edduuka nakera kumakya n'aliggulawo n'ateekawo akatebeke. Bakwano be ne bajja ne bazannyamu amatatu ne baleeta olwali olugambo ne batula ku lugambo ne batula owoba kabalagala najja namugambo wakabalagala jangu omukubi we nga tonajja business omuntu bamuleeta emitwalo etaano ku makya n'agamba emitwalo etaano sirina change abantu baffe si bakozi n'entambula yaabwe ogiraba bodedemina abantu obalaba somwe bibiri mbadde ngenda kubalika kubanga ngenda genda kudduka kola nti obiraba kati nnino okudduka ogenda okola ekyo kati mazo kiteekawo naye guno omusomo muwanvu kino kyannamiro ngenda ku ero video ngenda gireekayo ebayigirize girabe moji gemu kyoyagala abantu bonna nga sinaba kuva kuno si babi waliwo abakyala abalungi gye bali mu nsi muno n'abaami abalungi gye bali naye abatono ababi ekyannamiro kizimbulukuka nnyo lwakuba kibi ekibi kiwulikika nnyo okusinga ekirungi ekibi kiwulikika nnyo n'ekirala ne David yayinza okuba abadde mu Amerika nga Namiro yamuzuulamu ebituli nga Namiro naye agenda okulaba musajja alinga ayagala okwonoona ebiseera bye naye ate tomubba mubuulira mazima omugambe let us end the relationship move on. Nawe omuntu ali mu Uganda. Kino nkikugamba ng'oli mu Uganda. Ng'olina omusajja ow'e Bulaaya. Oyo omusajja omwetaaga nnyo okusinga bw'akwetaaga. Lwaki? Alina ebintu byakola ebinene mu bulamu bwe byolootwako obuloosi naye ng'asobola obituukako. Nkikuddiremu. Gwe omukazi ali e Uganda. Omusajja ankuba kyeyo omwetaaga nnyo. Okusinga bwakwetaaga. Nkikuddiremu. Oyina byolowooza ebinene. Ng'ebintu ebisobola okutuuka ng'okuzimba ennyumba. Muva Bulaaya okumugamba obugambi nti oyina ekizibu kya 30,000. Gwe testing omuntu yenna ali e Bulaaya omugambye njagala 10,000. Ajaka 10,000 muyinza okuba mwogera bwe nagamba nti wafunye ka text message. Zip! Niyo musajja owe Kampala mubuuze nti wagala 10,000 nga mugagga. Azoga makomo ku 8, komo ku 10. Mugagga aina sente. Niyo muva bula bamugamba 10,000. 10,000 bwe twogerera wano nga miliyoni yayiseemu dda bwe zup. Sire kwini abeera n'omusajja wano. Nga ina omuntu amunyenyenyo wakaduuka. Nagamba nti mukwano batubanje 7 wano. Nagamba 7. Nagamba papa bogera nagera ku wave. Kati bakola ennaku zino wave buli awo wave kanu kaka app. Nateekamu 30,000 dadadadala. Kakwogerera wano nga gyakutuuseeko dda. Naye e Kampala omuntu akola. Akola w'omuyindi omuyindi n'amutuma n'atuuya natuuya naye n'emabega natuuya n'enkwawo. Ng'akola 20,000. Natambuza ebigere n'asuula enjala ng'akolebwa omuyindi 20,000.
Naga kolizo kumara omwezi mulamba. Nazituyanira. Newane mitwala abiri, mitwala asatu. Obwo obuntu butono nnyo. Ate bakazi musinga mufuna omusajja w'e Bulaya. Bera mukwate bulungi. Omusajja w'e Bulaya yitaka just kumujjako birowoozo. Kumujjako stress ya birowoozo. Munyumize ku bintu ebyenjawulo. Mu bebisi. Mukole ekyejo. Mukolere ku kyejo. Bamusajja w'e Bulaya ebintu bibaagala. Kuulema kuwulira ku bintu biri different. Kulecheju kukwe kule kule buli kantu kondanga kali mukwanu kubanga ine binene byagendo kukolele nyumba titawa kitawo afiride muzigo amalalogewa moye yagakola kitawo yafa mamo yafa yakola malalogewa mwe mufirwa nateka musente ne mukole mbaga nateka musente ne no muwaza nateka musente oyo mtu oli musanga wagende Kampala funo mugaggola abagagga be Kampala babala nagaba nakuwadde 10 jo ne 10 dalali yachi ninga mugagga Adube Kampala. Asobolo kutambuza ku mitwalo 10 mitwalo 5. Mitwalo 10 mitwalo 5. Mitwalo 2, mitwalo 1. Naye wano ka kuogerera nga oli mukyala wa dalika dama, mitwalo 10 wezu. Ka kuogerera. Simanyi milioni wezu. Olizo kuba mgundi Kati nova kuoyo, nova uwa jule mmele. Bandango wila musiru na miro. Katonda agendo kubo neleza na miro. Ogenda kutuka neno musisu wa chapati. Musisu wa chapati atanso kukandisa chapati. Dulu wa funanga za mweli ngazija kuwevu. Mubisida biyobu na ambanga uchari. Wabantebacha wabantebawele za sende mobile money. Ngaba siliku ni babiliru kumuna ambanga. Ntuba sangiri kumuna ambanga. Simbi batunde bali inze. Ima mboza what is your name. Dele dele bampita na miro aginesi. Na miro aginesi tuwe namba yu. E namba yange ni sisa. Senten meka. Mba mbali ya kubia mforex biro. Ba. Aba sajja be Bulaya bagaba. Zinesisi tuigirizo kugaba. Ngugambia bubiru wabu tono nyo. Bubiru wabu balabala munga ulimu paundi bibidi. Yes. Nindo kutuka kuntebe ya potimbena milionia. Nkwate chukumi ni mvamu mituwala atano. Yes. Milioni 10 ze sente meka ze pound ye 12 10 yes eza queen muri mu milioni 10 umuntu ajja ku holiday nga ina pound ye 10 nya milioni 2 ngaze ku holiday milioni yago goga manti milioni 2 yala be 10 nya 10 yes ticket yegende Kampala pound 5 bakugule ka ticket akagende akazigo akalunji wani nsizi limu kibaita bilunji first class Walowe manya batikane emigati nga bajitikira basire queen emigati bread biscuit breakfast nga ava wano conflicts nali wakule wamulira ku olya maworu olya maworu gana maworu agama toka gafise one message gaje zigali deke kiro olya conflicts muvabula yakuteka ku conflicts wende ne bakujjamwe njoka nezikugwamu olyo conflicts wende nozimba matamo tunola bikabununyi bali kwembala wivi ya milioni 2 We wamu walio inzo kwa mbala milioni wivi ya milioni bili. Mama uye nakaweka mwezi inzo kumutuwa linga fene. Wena waino buka weke mwezi inzo kumutuwa weno linga fene. Hey. Breakfast. Omusajja kuata sidi na agenda. Abanda bayino omu kuwa anuwa na agenda na agula conflicts. Na amu kutikira. Na agula mpalizo munda. Na kutikira obulega. Na agula entebe mnyumba. Biyo nabiyo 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 nabiyo. Perfume. Muli kila kintu yote. Kubanga abantu babula banga butono tubera mu bintu bingi birungi bingi wone birungi bingi omukaze do mukaze ava ku musajja we Bulaya no oba musiru obera musiru wa baruwa kandi namira agenda okubona abona namira ataka tunagenda mu mutunzi wo bunyama abatunzi wo munyama nalita alita jegejege naga mu gwenda miro jango bali jegejege wa no kuba mwaka fana nikatondo obufana ni nabu za walufuna nga kanamba lulika wave Owa jegeje kati obala jegejege bamuteka mu chikebe. Obala jegejege bamuleta jegejege bakutunda bunyama ne bunyama buno omuchomo gwembizi. Obala jegejege omuchomo gwembizi oli ya. Mbosimanya ate jojoze. Ngugambye obala jegejege. Dulu wafuna nga kanama mitwala asatu mitwala anama inyumba asatu. Toma njina landirodi. Landirodi ya kuagara kubanga gulimu. Osiba mnyumba ne nyumba yu mansasuri. Wovira kumasajja be Bulaya. Osiba mnyumba zuku kwa sawa monana.
ozukuka mkusawa za Amerika munano gwe misana kubanga guba kumacha kwa Amerika zozukukira ko musajja yakukolira obulamu landlord yakwagala kubanga osasule mu buddo osasule miezi mukaga maso mukwatu saka kunta wanyata wanyoja kungubira mitwa miezi mukaga maso kati ogenda genda ku mutunzi wo bunyama na miro ja kumuulira omuntu omuntu omunyoma omuchomo gwembizi genda ku muntu mukomo omuchomo gwembizi oguulira ogenda ku mutumu ku muchomo wembizi alete bujibijegejege byatunze mukatweri mungeri abileta jini na sapatu zirimu ebituli otandika okutuka kutuka bipale binodde mu kwambala ebipale bya Church of Uganda bya papo papo bimwaya mbalange ebirimu ebikoba bitajiri byonna bizimu obutuli ogenda omuntu yale yambala okulungi pavyo mweko kati ounyango omugwa gwembuzi oddemu otandika okunyango omugwa gwembuzi owulire rojo otajua oja kuchitegira oja kuchitegira eh baleke katonda at kubage sente zafe tuzikole mu mazima odemo unyengo mugwa gwembuzo yambale bini bipali bitajiri bya Church of Uganda bya purpose manyi green otegere otajua tuliwa yambalanga gisting simanyambala simanyi gu ebintu byo nabanya togawuliranga ko wale abantu bamanya amanya simanyi nyo bya designer sibimanyi nyo bya designer byengoyi wale watu bamba gule simanyi veroti simanyi vasosoli simanyi bibi simanyi juchi simanyi bikoze bitia aba beda mune bibintu ntuwe bitu story kati ogenda kudemba lezi mpale zebi kubeza Church of Uganda zetajiri Church of Uganda ziliko church stamp ya Church of Uganda mpale yebi koba osiri wala osiri wala mpale liko stamp ya Church of Uganda ochitegere mu ochitegede Godfrey wobu nyama uli aleta obunyama atundo omuchomo gwembizi aleta kuwejegeje goli okobali jegejega akutuma teka amazigo kunyimugo china bironga galudem ndetewa ne mero of kamire mangu enakwe kulume nenga oliwa beranga kasimo ojira bujizoli mukwanu ngo yogera bulala sima yoli mulwadde mukko you don't sound happy kati mbozi ze munyumya za teka amazigo china bino mangu emere ngesi de yebi coin nga bikendede mugundi abikwata kwata muna abinyenyenya bwati yebi gunga bikendede bikebibi omutunzi wobunyama obumanyi gwe wabala sente zino ateka webi nusu zino za kamulali zino za kanzali kwa kasimba mbili kwa kozi sekobu tono oinuka kwa sapaka kusande fere tugula busimba mbili tugula katoni ah woma nyobo munaba simba mbili woma nye simba mbili tetugula manuzati simba mbili simba nyiko la kusimeo baku kwa simba mbili kwa kawikezi fumba kukatono tono toyo nona yesene za afuse nzibu ifeze za fuse nzibu simba bi mboze no njaku kamfuno obudde bunafuno obudde nga kusande njakudda ii kubanga mu wiki muno mbeera busy njakudda nenjagala emboze no ngenda jirekayo gwali ebulaya muganda wange kyakoze bubi kubanga I feel your pain neyo ino kuyiga lesson nabala balina okuyiga lesson abantu betwale ke Kampala siwe bali borowoza siwe bali bagezi nyo balina ebyetaago naye kikulu kya byonna omuntu mugambire wo point blank omuntu anakola ebintu omulaba ateke nkukubiriza kano muganda wanga kagambo kakulekera funo omukyala akola mu buwala bungana wokola bulaya bebaita bakadama gobobo omwetaze jangu ntukirire namanja gala mukyala wakuma mali yange family yantama ome mind situ ina bakalina bayitirivu bwebati abalungi bali kuno bampereza ne bank statement za nsono mugamba tukati oyo ainako milioni ya 2.5 kubaba they trust me bambuli umutu ajana nga mindset nko sababu kadde bwanga abiri nga manyi nanga ma mindset akayumba kangena kamaze kako nyongereza ako cement nkugambi sauya aliruda sauya jangu ngu jangu yogere nuno mbali na kuno mbali na siga manti mbakolera linya no sina chimbeta azako nyone I just these are my followers and I know where they're going through cause banyumiza bangamba na unagama tunaigo kukolo kufalu na gena mba walabu naigo kwa appreciating a life. I am humbled by life. Ochitegeda. Life humbled me. Ochitegede. Nkugambe tusawuyo liru dawa. Nkugambe sawuyo uyu.
Uyo mumerika uyo. Uyo webungereza uyo. Atina usa uyo wafuno uyo. Tomotanga. Musinze businzo mugambe tata. Your wish is my command. Tata wakala kunaza. Nja kunaza tata. Ababazungu jibabela mbabiba nazayo. Gukola bukozi chejo. Mwuburi chaya gala mkule bukozi chejo. Mugambe mkwano. Toyo no nani no nyo sente. Kutoku kula biasile queen. Gwuri mga tata toyo no nyo sente. Ababa itaba tuila kufuka bata tata mbui. Mkwana tata ubi atakula angako. Nkola tata ubi hata kulanga ko musaje wula yakola kitabu ubi hata kulanga ko wakulira ku murumonda ya suzeu wena nuzimba kabuto nuzimba matama na matu olya conflicts olya bulungi wenola bikaku wena wena nakumala mwe njoka wakula ne njoka kitabu nga rumondo lya suzeu yakuleta njoka de nga rumonda ya suzeu ku wakulira ko ina nakuzimbia matama wena nuzimba matama na matu amanene bane ngenze tugenda kudamu